Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ulcers, omugejjo, amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala eryabwe eritalina side effect yonna. N'oba bweru w'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9685252 okumanya ebisingawo. Enteekateeka awuliriza zigenda maaso okwongera okukolebwa era nga zigenderamu okwongera okukomya dduka n'olutalo lumaze ebbanga nga luwombojja mu bitundu eby'enjawulo. Wabula amaanyi agasinga obungi wawulira bino, Amerika egatadde ku gutundu gwe bayita Lebanon okwongera okulaba nga Israeli ne bannaffe aba Hzbola mu Lebanon bakomye obunkenke bwennyini obw'amaanyi bwe baliko olunaku olwaleero. Era nga wakati mu Amerika okuva ennyo okwongera okulaba nga bakomye bino byonna, awulize kidiridde ennumba ezikolebwa kuva ku buli ludda ezigenda zeeyongera ne drone kumbe buli kaseera eziyingira munda mu ggwanga la Israeli okwongera okwonoona. Era wakati mu kunoonyereza okw'enjawulo okwagenze maaso okwongera okukolebwa, era nga ssaabakesi wa gavumenti eggwanga lya Amerika gwe bayita David bamuyita William Burns ye kennyini yavuddeyo n'alambika lipoota mu kunoonyereza munafu kwakoleddwa. Mukiwandiika ekyafulumiza ekitongole ky'eggwanga lya Amerika ekyobwambega nga kiriko omukono gwa William Burns ye kennyini agutaddeko omukono, yagambye nti mu kunoonyereza kwe tukoze okuva ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'ekkumi n'okutuuka olunaku olwaleero, agambye nti waliwo obuzibu bw'amaanyi obwetaagibwa okukolebwako amangu ddala. N'agamba nti obutafaanaganako nga bannaffe aba Hamasi abali munda mu ggwanga eriyitibwa Palestine. Agambye nti obulumbaganyi obukolebwa ku ba Hezbollah mu Lebanon buyinza okwongera okuvaamu obuzibu obw'amaanyi sinakindi n'okwongera okuvaamu olutalo olw'amaanyi mu kitundu ekyo. Agambye nti singa tunaba tukoze ekisoboka kyonna okwongera okuyimiriza dduka ali e Lebanon akyanditandikirwako n'ensematalo owookusatu ekyondo kyonna nekyongera okufuna obuzibu. William Burns agamba n'agamba nti kiyinza n'okuvaako okukosa enteekateeka z'eggwanga lya Amerika n'ebigendo bya gavumenti eggwanga lya Amerika ebiri mu kyondo ky'Abawarabu wonna okwongera okutwalizaamu. Agambye nti Israeli bw'atandika okulumba ekitundu kye bayita Gaza ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde, olwo nno mpawo nnyo okusoomoozebwa kw'amaanyi kwalikolokedde enfo zaabwe n'ebitundu byonna okwongera okutwalizaamu. Era omukulu n'agamba nti lwaki ddala kyetaagisa okumya olutalo oluli wakati wa Hezbollah ne Israeli olw'ensonga nti Hezbollah y'amaanyi era buli kaseera eyongera okusindika drone munda mu ggwanga la Israeli okunokoteka n'okasuka ebikompola bye bayita rockets obutereevu munda mu ggwanga erya Israeli. Agambye kino wakati mu lutalo n'okusigala nga lukyagenda maaso, obunkenke wakati w'eggwanga lya Iran ssaako n'eggwanga lya Israeli busigala weebuli era nga bugenda maaso okwongera okubeererawo ddala. N'agamba nti ekizibu ekyavaako Iran ne Israeli okutandika okufuna obutakkaanya obw'amaanyi obwali awuliriza buludde okumala emyaka 40 emabega akyava ku lutalo olwatandika mu kitundu ekyo n'ennumba Israeli z'ebadde ekola mu bitundu by'eggwanga lya Lebanon. Agambye nti Hezbollah obutafaanaganako ng'aba Hamas abali mu kitundu kye bayita Gaza, bano nno balina obusobozi obukasu obulwana obulungi ku ttaka ennyo n'amagi ga Israeli wonna okwongera okutwalizaamu. Agambye nti abajaasi ba Israeli bangi bafiiridde ku ttaka mu Lebanoni ate nga n'ebintu bingi ebyonooneddwa mu ggwanga la Israeli nga kiva ku drone Hezbollah zeesindika n'emizinga Hezbollah gyesindika obutereevu munda mu ggwanga la Israeli. William Burns yagambye nti bw'olaba ebibuga byonna kumbi ebiri ku nsalo eggwanga lya Israeli ne Lebanon byonna abantu baabiddukamu olw'engeri y'obulumbaganyi Hezbollah bwekola, n'alaga ekibuga kye bayita Haifa n'agamba kibuga kya byabusuubuzi eky'amaanyi wabule omwalo ogukiriko gwonna gwayimirira mpawo meri yonna egenda ku mwalo ogwo olw'obunkenke n'okuta okw'amaanyi ddala. Agambye nti bulunaku olukya ekyali tekisuubirwa Hezbollah eyongera okufuna amaanyi ag'enjawulo wakati mu kwongera okutugoma Israeli. N'agamba nti bakizudde nti Hezbollah yandyebanga erina emizinga egiri omu 15 miramba gyekyalina wabula nga mpawo n'omu amanyi w'emizinga gino wegiri munafu olunaku olwaliro. Ne bagamba nti ekiseera kino oluvannyuma lwa Israeli ogenda maaso okwongera okutta abakulembeze ba Hezbollah n'okwongera okonna ebintu ebiwererako ddala bandibadde amaanyi bagateeka wakati mu kulaba nga bateekawo
amateka agenda okumukulama nga Hezbollah tedda mukulumba Israeli wadde ogenda maso kongera okukolako obulumbaganyi bwennyini obw'amaanyi wonna okwongera okutwalizaamu era William Bandizi n'agamba nti wakati mu byonna yalaba nti olutalo luno lwandibadde lukomekerezebwa nga bayise mu kuteesa nga baliwamu n'ekibiina ky'amaanga amagate ne gavumenti eggwanga lyamerika kennyini nga mweri okunno atwalirako n'eggwanga eriyitibwa awuliriza erya leba erya palestine wakati mu kumala byonna ebigenda maaso mu kitundu ekyo omukulembeze wa gavumenti eggwanga lyamerika gye bavuddeyo katono yaito olukiiko lwa security council mu ggwanga lyamerika makago ba president ne wakubaganya ebirowoozo wakati mu kwongera okutema empenda ezigendeddamu okwongera okulaba gye bagenda okuteezaamu embeera eno etali nnungi egenda maaso mu kitundu kino yagamba nti olutalo luno bwelinaba teriyimiridde oluli wakati wa Hezbola ne Israeli kijja kwongera okuwa Iran amaanyi wamu n'okwongera okulekawo emirerembe wakati wa gavumenti eggwanga lya Iran n'eggwanga eriyitibwa Israeli awuliriza wonna era nga lipoota eno yafulumizibwa oluvannyuma lwa Israeli ogenda maaso okwongera okukola obulumbaganyi ku ggwanga lya Iran awuliriza bwe baakola gye buvuddeyo katono nnyo banoonyereza biki ebiyinza okuvaamu na biki ebiyinza okugenda maaso okwongera okuvaako obuzi obw'amaanyi ne bazuula ndi Iran ejja kusobola okuddamu okugenda maaso okwongera okuba nga yeesasuza akwekyo Israeli kyeyakola awuliriza munnaffe agenda maaso ne bazuula nti okuziyiza obunkenke buno wakati wa Iran ne Israeli kiteegisa okukomya olutalo olugenda maaso mu ggwanga lya Lebanon n'okwongera okuteesa kwennyini okwannamaddala bateme empenda ki ekigenda okutuukanko okwongera okukomya bino byonna nga mmeti ggwanga lya Amerika yalagira minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda bamuyita Austin ayogereganye ne minisita wa Israeli avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda okusobola okuwanyisiganya information yeeyo oba okunoonyereza okwo okwali kukoleddwa okwongera okulaba nga batereeza embeera byonna era bwatyo minisita wa gavumenti eggwanga lya Israeli avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda bamuyita Yowav Galanti n'agenda maaso okukkaanya obutereevu ne munne Austin owa Amerika ku lukumu lw'essimu byonna ebyali bisuuliddwa minisita wa Israeli avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda yatuuka n'okwogera ekyama n'agamba nti yagamba mukama we mu bbaluwa gye yamuwandiikira ng'erikeyo emiko 8 miramba ng'amulaga byonna bye bibatuuseko n'ebigenda maaso okwongera okutambula yamulaga nti aba Hamasi babakubye ekimala era ne Gaza yennyini kumpi ekibuga bakimaliddewo ddala n'agamba nti ne Hezbola kennyini basobodde okugikosa wakati mu nnumba ez'enjawulo ze badde bagenda maaso okwongera okukola yagamba Netanyahu n'amugamba kyekiseera okusobola okukomya olutalo n'obunnambiro n'oluvannyuma tuyingire mu nteeseganya wabula nga bituteesaako bigenda kuyamba eggwanga lya Israeli okwongera okukolamu nga tetuddamu kufuna buzibu bwonna n'obulabe obusobola okuva wakati mu bino byonna ebigenda maaso era bwati omukulu ono gwe bayita Galanti wa Israeli yategeeza wa Amerika n'amugamba nti mukama we teyasooka mukkirizaamu ku nteekateeka zonna nga bwe zaasobola okugenda maaso okwongera okutambula ku nsonga zino nga bwe ziri n'engeri gye zigenda maaso okwongera okutambulamu wabula yamusuubiza nti mukama we yamugambye bajja kuddamu basinkane era bwati omukulu ono n'addamu okakasa bino byonna n'agamba nti bagenda kuddamu okwongera okutula ku mmeeza emu okwongera okuddamu okuwuliziganya ku nsonga zino bateme empenda engeri gye bagenda okuva mu lutalo oluli e Lebanon wakati wa Israeli awuliriza ne Hamasi mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga akyongera okutambula munnaffe awuliriza wadde bwebityo Amerika yakaanya n'egamba nti bagenda kusindika omu ku bakungu ba Amerika era ng'ono ye muwi w'amagezi eri omukulembeze eggwanga lya Amerika bogwe bayita Joe Biden nga ono amuwa amagezi ayolekere ekitundu ky'eggwanga lya Israeli olwono balabe nga bakola enteekateeka zonna ne batuuka n'okukola proposal gye bagenda okutunulira okulaba nga bakumye olutalo luno awuliriza munnaffe olutambula era kati w'olabye n'okuzina ku mikutu gyonna egy'amawulire egifulumye ku makya g'olunaku olwaliro agiraze nti omuyi w'amagezi ku nsonga z'ebyokwerinda eri omukulembeze wa Amerika ayitibwa eri omukulembeze w'eggwanga lya Amerika ayolekedde ekibuga Tel Aviv era wakati mu kusinkana abakulu ab'enjawulo awuliriza mu ggwanga eryo bateme empenda balabe engeri gye bagenda okuva mu lutalo lwe Lebanon olugenda maaso era olubombojja oluliwo awuliriza munnaffe olunaku olwaliro era minisita wa gavumenti eggwanga lya Amerika avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru gwe bayita Blinken yasobodde okwogeraganyamu ku lukomu lw'essimu ne prime minisita eggwanga erya Lebanon gwe bayita Najibu Mikati olunaku olweggulo n'abako ensonga enkulu ezaakubaganyiziddwako ebirowoozo olunaku olweggulo TV zonna mu Lebanon
Mwato Prime Minister Gwanga la Leba nukubaita Najibu Mikati yagenze ku TV Gwanga unayungero ukakasa nagenda nalambika nagama ndi walwe bigenda maso nagama ndi esawa yona oba munako ntono nyo orutaru oru wakati wa Israeli naba Hzbola mu Leban liinza okukomekerezebwa nga bayise mu nteseganya eziri wakati ere zigenda maso mu bitundu awulize benjawulo Amerika ekola kyonna okwongera okulaba nga okulonda